Musaza Butambala, omuliro ogusaanyizzaawo obuyumba obwa kioski mu kibuga eky'Egombe mu disitulikiti y'e Butambala n'ebyamaguzi ebibaddemu n'ebisirika. Omusasi waffe Patrick Serugo yabirina. Obuyumba obwa kioski obuyidde n'ebibaddemu n'ebisaanawo bonna obadde butunda bintu by'amasannyalaze omubadde essimu ez'omu ngalo waya z'amasannyalaze genereeta TV ebyamaanyi g'enjuba n'ebirala. Nga akayumba akamu kabadde ka musuubuzi mudasiru wa gumbulizi ate akalala nini kategezeko limu lyokka erya Huzaifa. Obuyumba obwo bwakoledde okusanga mukaaga ez'ekiro ekikeseza olwaleero abaddukize ng'osinga bavubuka ababadde bava mu bibanda okulaba omupiira gw'e Bungereza be bayambyeko mu kuzikiza omuliro RDC w'e Butambala Lubwama Sulaiman Bucha nga y'omu ku bazze okuzikiza omuliro avumiridde abaddukize abamu nti abakkakkanye ku bintu ebimu ne babibba ate n'asaba abantu tibegendereze nnyo omuliro olw'ebbugumu erisusa obungi ennaku zino. Waliwo kakiosiki kamu kaweddewo naye wabaddewo n'akalala akabaddemu muvubuka atunda TV ne wuufa n'ebirala ebintu ebimu biyidde ate ebimu ababadde bazze okuddukira ne babitwala. Tuvumirira ekikolwa ekyo nti omuntu waba munnaku ate abantu ne babeera nga batwala butwazi bintu bye naye ng'omuliro guvudde ku abasiika chipsi bwe banyuse ne bayiwa amanda ku kasasiro. Kasasiro oyo ye yagenza akwata paka lwatuuse kayumba kakiosiki akabadde ak'ebibaawo. Okutandikira mu ssaza Busiro, omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Kyazi Kiberu Kisiriiza ayongedde amaanyi mu nteekateeka ey'okulambula embuga ez'eggombolola ekkumi eziri mu Busiro n'ekigendererwa eky'okuzzaamu abaami b'eggombolola wamu n'ab'ebitongole ssaako abatongole amaanyi ag'okukola emirimu obuteebalira naddala mu mwaka guno. Ssebwana Kyazi Kiberu Kisiriiza agamba nti okusinziira ku kyazudde mu ggombolola ettaano zaasookeddemu okuli eya Mutubeene, eya Mutubeetaano, eya Ssaabaddu Katabi, eya Musaale Sisa n'eya Ssaabawaali Kasanje, obumu bukyaliwo mu baweereza ba Kabaka. Ssebwana azzeemu okuwaga nti bagenda kuwangula empaka ez'emipiira egy'amasaza ga Buganda ezaakakasiddwa nti oluzannyo lw'akamalirizo lwakubaawo nga nnya omwezi ogw'okusatu mu kisaawe Wankulukuku. Kubiriza bannabusiro mwenna mwenna manage muli bannange muveeyo tukwasaganyizeeko essaza tusobole okubeera nga tuwangula omupiira omwaka guno. Ttiimu oredde bagenze ku ssaza gye bali bannabusiro mwenna mwenna kye mulina okwenyumirizaamu ly'essaza lyammwe era nsaba buli omu nga tonodde mu byabufuzi babe yaki ku luno vaayo wagira essaza lyo otoole ky'otodde mu buli mbeera ku luno twagala Ssaabasajja Kabaka nga nnya akwasa ekikopo ekyo Busiro. Mu nkola eno Ssebwana atambula n'omulezi w'essaza Busiro Oweekitiibwa Christine Nabukenya era naye agambye nti okulambula eggombolola zino kyategekeddwa okwetegereza n'okulambika ab'eggombolola zonna. Tambula nambula eggombolola zonna eziri nsobole okumanya abaami obulungi n'okutunda emirimu gye basobodde okukolako n'okwongera obbalambika okubawa bulamu nti kino okusinziira ku nambika eyabaweebwa Obwakabaka egamba bwe nti batereeze. Tusuubira nti omwaka gunaggwerako nga eggombolola zonna zitegedde ekituufu omuntu anaaba aganye buganye okutuukiriza ekyo kyamulagirwa tuludde nga tutambula amasaza ag'enjawulo. Mu ssaza Bugerere poliisi mu disitulikiti y'e Kayunga eri mu kunoonya omuvubuka ateeza omwana ow'emyaka 12 n'amutematema n'amutta era oluvannyuma ne yeesogga ensiko n'abulawo. Kigambibwa nti Bulayimu Mukose ow'emyaka 20 omutuuze w'e Nakirubi ekangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga y'ateeza Peter Kazibwe ow'emyaka 12 n'amutematema n'amutta. Okusinziira ku muduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Kayunga Rosette Sikaha bamaze okulagira abampi n'abawanvu bafefette omutemu ono yonna yayinza okubanga yeekukumye yeekebejjebwa omutwe okuzuula obanga si mulalu olw'ekikolwa kino kyakoze. Funya amawulire nti omwana omu yatiddwa amanya ge ye Kazibwe Peter w'emyaka 12 ng'abadde mutuuze w'e Kayinja Zone Nakirubi Parish Kangulumira Sub County mu district ye Kayunga. Omwana ono kigambibwa nti abadde agenze kunoonya muddo gwante ne banne naye mu kkubo basanze omusajja omu gwe bayita Mukose Ibrahim w'emyaka 23 eyabayimiriza. Kati we bayimiriza kigambibwa nti
abalala baduse bwe baduse yajeye jambia na kwatoli na mtematema. Musaza Mahogola polisi esemba bule yungu daba wanvu na abampi kutaka erika yanirwa kuchalolwe ngoma mugombola ye nabitanga okuzizo okulwanagana okuyinza okuvamu okuyiwa omusayi. Etaka erika yanirwa liweza ako square ya mile mu lika yanirwa omutuze Robert Tayebwa n'omulala ategerekeseke lya bagalukayo wamu n'abalala. Kakane ntabwe kwevudde bagalukayo okukuba enteze nazi ingiza mutaka lino n'abantu abasukka 20 nga abagalidde ebisi nga agamba nti liryebwoya era linako n'ekyapa nga n'emisango gyonna egyali mu kkooti nti yagiwangula oludda lwa Tayebwa bwe butakkiriziganya na kino nga bo bagamba nti newandibadde emisango gyasalwa naye nabo baajulira dda mu kkooti ensukkulumu era balinze ensala yaayo. Omuduumizi wa poliisi Ssembabule Rogers Kapere agambye nti enkaayana zino zirudde era oluvannyuma lwa bagalukayo okuyingiza enteeze ku ttaka lino kye bakoze kwe kuyiwayo abasirikale balabe nga baziyiza okulwanagana okutuuka nga basisinkanye enjuyi zombi bazikkaanyise. Bwe tunasisinkana side zombi tusobole ensonga eyo okuginogera eddagala. Lwaki tusazeewo okubasisinkana wadde nga kkooti yasalawo? Kubanga kati bwe twalabye nga waliwo chance eyokutuuza enjuyi zino zombi wadde nga tetunabana kulinda biva mu Supreme Court naye nga tusobola okubatuuza ne baba nga bakkiriziganya ne babikomyawo okuva mu kkooti ne tubimalira ng'abakulembeze mu District 1 tubeera basanyufu kulaba okukoonagana okwo n'okulwanagana nga kugenda mu maaso. Tubasaba babeere bakkakamu baleme kulowereza mu kuyiwa musaayi. Omubaka wa president ya tule Ssembabule Pastor Caleb Tukaikiriza agambye nti kye bayayanira gye mirembe mu kitundu kino era n'awagira eky'okusisinkana enjuyi zombi babeeko bye bakkiriziganyaako. Kinawulira oluvannyuma olunaku olwaddako nga Tayebwa ng'aye mu lugunya ente zayingidde muno abasajja naye bazze baagala kulwana biki biki naffe twagala kulwana nedda nange netemulwana Tayebwa naye najja weyajja wano DPC ya Rwanda netumugamba naye n'akkiriza nti batugambye netuwuliriza titwagala kuyiwa musaayi tugenda kubasisinkana bagarukayo sekikubo ne Tayebwa kubatabaganya. Nyini ntebe weli ya ngoma Patrick Irwabu yenje agambye nti ettaka lino lilika abatuuza abasukka 12 bwati asabye government eligulira abantu kubanga bo bakoye enkayana ezililike ezitagwa. Norwecho nga chamanero siwan badde saba government n'obuwembefu kubanga government tukiriza constitution ya Uganda tukiriza ntitwaba omuntu atatanya omuntu wa government ku kyaro kyari uba wa nga saba nti mukama bwabanga basobozesiza abantu bange bano abantu b'ekitundu kino kiri engoma bawera ka abantu kumpinga bibiri n'okusoba nga batuzi kutaka eryo bwe kinasobo wakati wabagaruka ine Tayebwa nga tibisobose government biyingiremu nga bwe birimu etuyambe yesobana no kubayamba etakiryo nerisasurira abantu baliyo neriyediza. Musaza Buddu Sabadinko ni oweka bunge Kalungu mbulabilizo wa West Buganda Venerable Canon Christopher Waswa Kafero mwenye mivoro haba kulembeza haba mchitundu china haba bikirile bibi ebikole wa mu Uganda munona haba sababa labile kuyalisa haba labilizi omugenzi chitafe mkatonda jakali ya janani luumu na bobo ogera mazima kubita tambula bulungi mu Uganda. Omusasu wa Fensubuga Muzafaru abadde kumpimpingo kutuwa kunkumula. Saba dinko niono Venerable Christopher Waswa Kafero mukogera kone radio y'obujjajja kavumbeza mikutu ategeza zanti abakulembeze n'abantu babulijjo mu district ye Kalungu ne Uganda yonna basa n'okulabira kwa Archbishop Janani Rum eyalita ye motya motya ngayogera amazima kwebye bitatambula bulungi mbiseera bye nga ye saba labirizi bwato saba dinko niono agambye nti banna Uganda basa nabogere kati kwebye bitatambula bulungi abakulembeze abalina obuyinza basobola okubikolako era Venerable Christopher Waswa alabudde ku basajja abasusse okutulugunya bakyala baabwe eyo mu maka saaka abakyala abasusse okutulugunya abaami baabwe abasebo ne bannyabo binene bituyita mu ggwanga lino amazima gana kusigalawo nga googerwa kubanga ekyo ekigambo ekisinga obukulu tekikola makulu wa nga toyogedde mazima naye bw'oyogera amazima ng'olaba embeera eri mu ggwanga lino ng'erina abantu benyigiriza abakulu ng'erina abaana bato benyigiriza embeera eyo buvunaanyiza bwaffe okugyogerako ate osanga abali mu bukulembeze ne bawulira babaawo ebikyusibwa njagala okuvumirira ebiri mu maka abaami nga batulugunya abakyala abakyala nga batulugunya abaami abakozesa nga batulugunya bakozesa embeera efaanana bwetujja okugivumirira
tezimba gwanga lya fe mu kiseera kino basaba dinkoni bonna mu bulabirizi buno obwa West Buganda bakunganidde kyazanga mu district ye Rwengo nga ba senior staff mu bulabirizi buno ngeno gye bategekedde okusaba okwenjawulo wakati mu kujjukira Archbishop Yono Janani Room ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsobo gamuzafa ekalungu mu Buddu. Ate musaza singo abakulembeze n'abatuuze b'e Kasanda bakukulumidde gavumenti olw'okulwawo okubakolera ku nguudo n'amalwaliro mu kitundu kyabwe yadde nga bazze basuubizibwa enfunda eziwera. Omusasi waffe Sebuufu baana ba Kintu kaabikuwe. Embeera embi amakubo n'amalwaliro gye galimu mu disitulikiti y'e Kasanda ewaliriza abatuuze n'abakulembeze okuwanjagira minisita avunaanyizibwa ku by'ebibuga eby'ettaka wamu n'enkulaakulana Judith Nalule n'abakooba okubagambira ko gavumenti ebalowoozeeko nti kubanga n'ab'e Kasanda nabo bannayuganda bano okutuuka okuwanjaga badde ku lunaku olw'okkuza emyaka 37 egy'ekibiina kye NRM egibadde mu disitulikiti eno ey'e Kasanda era nga minisita ono Judith Nalule n'abakooba y'abadde omugenyi omukulu. Bano bategeezezza nti beewuunya okulaba nga gavumenti disitulikiti yaabwe yagisuula nga mpaawo kyebawa ekibiyinza okubayamba okwekulaakulanya nti era enguudo ezisinga obungi bukyanga disitulikiti eno etondebwawo teziyitangamu yadde kyuma kya gureede okuzirima ekintu ekibakalubiriza okwekulaakulanyamu n'okutuusa abalwadde ku malwaliro so nga n'amalwaliro gye bandibatutte abalwadde bano nago gali mu mbeera mbi nnyo mu kitundu kino eky'e Kasanda. Bategeezezza nti singa minisita ono abayambako n'atuusa eddoboozi lyabwe weekanga gavumenti yakubayamba nabe balowoozeeko nti kubanga bali mu kubonaabona okutalojjeka. Minisita Mukwanukula ategeezezza nti gavumenti erina enteekateeka ez'okuwaayo ebyuma ebirimu enguudo eri disitulikiti empya zonna ezaatondebwawo mu linnya y'e Kasanda era n'abasaba n'ensonga zonna ezikwata ku malwaliro ziweereza balabe nga bazikolako. Road unit government yasalawo dda districts empya zifune road unit era baamala dda n'okuweereza okusaba kampani ezigenda okuba nti ziweereza road unit yeki. Ensonga endala gye mwogeddeko ye y'eddwaliro era bwe mbadde nambula eddwaliro mbagambye mubiteke mbuwandiike mubikwase bonalebo Obukenya abireete sobole okuba nga mbituusaayo. Sebuufu baana ba Kintu Kironde CBS FM Esingo. Okuddayo musaza busiro omubaka wa parliament omukyalo wa district ye wa Kisobeti Ethel Naluima asabye abakulembeze ba government ez'ebitundu beetegereze bulungi alipoota eyasaba londoozi w'ebitabo bya gavumenti basobole okumanya ensonga ezinyiga abantu mu bitundu bye bakulembera. Naluima okwogera bino abadde mu nsinkano n'abakulembeze okuva mu district MPG nga bano bakunganidde ku kitebe kya district ye wa Kiso gye babadde bagenze okwetegereza enzukanya y'emirimu mu district ye wa Kiso. Na hii tuba saba, ate mungere na mkolo mlimu kwa mwe, ngaba leaders wa niyabo vice chairperson wa MPG, mkolo kwa mwe oversight role. Kwa ngolumba tugama wali yogurumida. Era mudeyo, ngaba mwe politician, niyabo office yoye yoye chairperson, efuna, shibaita auditor general's report. Bakansala bano nga bakulembeddwamu Aisha Nachiria omumyuka wa nyini ntebo wa district ya MPG bategeezezza Naluima Ethobeti ensonga ya parish government model nti ejuddemu ebirumira nkumu. Bakulembeddwamu kana mugire edi sentebe wabali bosanga nga abantu abadde myuka abadde mu YLP abadde mu UWF ngera be bantu abamu abakulembera abazene mu PDA ngera balina party emu gye bakola ki gye bagwa so tujijemu ebyobufuzi abantu bafe basobola benefit. PDM yajja ne bagisomesa ng'omuntu olaba ddala ddala nnungi in the beginning naye kimu ku bizibu projects nga zino nga zize ekisinga okutawanya abantu balwawo nnyo nnyo okutekinga action abantu basoma ne bakoowa ne bagamba nti aa sente ezala ganti zajja bagamba ku account kwezili naye nga abantu tebasobola kuzasi accessing mwina abantu abagenda mitwali ebiri ogenda guwo bukadde kikumi ogenda mu kyaleri ekitundu awali abantu ebibiri nabo bukadde kikumi kati buliwe balwawo abantu bagenda babiyeta mwa bavaamu omukuumu. Emmanuel Sempala nga imumyuka wakulira abakozi MPG agambye nti ebibiina ebisinga tebinnaba na kutuukiriza bukwakulizo okufuna sente zino.
Juzi tuwa kuna mpiji town council abantu bali bagala kwekala katente gabazira bako akakwao na bali ni bafojinga signature nene tukugira bank manager walo kukulizo boi ino kutukiriza kato na jayo sente eso kati abantu wa ino kutukirizo sensa ba detail kamansu ofisa wa wafune kiki hosi inga mba vena tuka kevi wafune feedback wakende inga wala ka buli group echi kito kutu sendo utayaba kuku sende mtu wafune million wabata li prepared mguo ngo wewe mindset change abantu kukula chinti chikulu nyo abantu bagala nye sente niyo mtu sende uziteka teko utia sende zinyini bobozi funye vituwaro kukupo sasa nyo utia na chyo chikulu. Musaza Buddu abantu abaliko obule mu district y'Bukomansimbi siba mativu n'enteekateeka ya government ya parish development model bagamba nti abakozi ba government abavunaanyizibwa kumiruka ate be bakweke ebikwata ku nteekateeka eno. Omusasi wa Mubaraka Sebufu Junior kabikuwe bakulembeddwa amukana mugire edi sentebe wabaliko obule mu ewegombola kibinge ne bategeeza nti wadde babiwulira waliwo gurupu z'abantu ezamaze okuteekebwa teekebwa ezigenda okutandika okufuna sente z'emiruka. Naye gurupu ezo zijjuddemu bantu ate abeesobola obulungi ng'ate bo abaliko obulemu abeetaaga okuyambibwako balekeddwa bali abaliko obulemu abo. Bawanjagidde abakulembeze okuvaayo batunule mu nsonga yaabwe bwe batyo nabo baleke kusigala bali mu nsonga z'okwekulaakulanya. Nalijako okwatagana na na wakuzi wa gavumenti nenga omumunya wa kumuni akungaba fe tetumitengenga fe bayirimino nenga omulimo gwabwe ogwabategesa miruka oba bye bakola be balina okunoonya abantu bano abaliko omulemu babasomesa parisi mono kyesi nenga omugamba takuwala budde okuwuliriza kalitwebuuza egomba yakibi emirimu gyayo egikolo ekya tewabaawo ekikolebwa kyonna nga tetulinaamu gurupu y'abaliko obulemu nabo okuganyulwa okumyenkulaakulana. Ku nsonga eyo omubaka wa paalamenti owa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo agambye nti ku nkiiko z'emiruka ze batandise okukuba nga baababaka ezikwata ku parish modo wamu n'enkulaakulana endala bakutunula nnyo mu nsonga eyo babuuza abakozi ba gavumenti lwaki basosola abaliko obulemu nga ne mu alipoota gye banaayanjulira paalamenti ensonga y'abaliko obulemu ku by'enkulaakulana yakuteekebwamu ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Musaza Kabula omu kubayiza abasinze okukola obulungi ebigezo ebyakamalirizo ebyekibiina ekyomusanvu mu district ya Erya Ntonde mu ssomero lya gavumenti omuli enkola eyabonna basome ayolekedde obutasoma olw'okubulwa ebisale by'essomero. Emoni Akankwasa abadde omuyizi mu ssomero lya gavumenti erya St. Martin Primary School mu Town Council y'Erya Ntonde yafunye obubonero 8 nga wanjagidde abagabi b'obuyambi bamukwasize kasobola okutuukiriza ekirooto kye eky'okuba omusawo w'ebisolo. Naye okusinziira ku busobozi bwa mukadde wange tasobola kunyongerayo mu secondary school naye nga nandyagadde okubeera veterinary nga nzijanjaba ebisolo ntabula eddagala ly'ebisolo naye mukadde wange talina busobozi. Mbadde nsaba omuntu yenna ayinayo obuyambi asobole okunyamba nsome secondary okutuuka ku kiruubirirwa kyange. Aneti Namaweje mama wa Emoni Akankwasa omutuuze mu Town Council y'Erya Ntonde asabye abazira kisaba mukwasizeeko omwana we yeeyongereyo ku mutendera ogwa siniya. Ndi mukazi munaku atende namwandu mirimo gye nkola neya bweyi akibeesha okulya mala kufuluma nengenda n'empakasa ndioke nfune ekyokulya n'abaana bange. Enyumba gye nsulamu mpangisa upangisa nayo bamanja sina busobozi bwa kufuna sente ezo nti nsasulire wensula n'abaana bange naye ekisinga okunnuma ennaku nnyingi gye nnyina wange yamaze ekyomusanvu naye sina busobozi bumwongerayo. Okuddayo musaza Buddu abatuuze mu kibuga ky'Embirizi mu district y'e Rwengo balayidde nti bagenda kuwanvuya ku maloboozi olw'amazzi ga payipu kaakano agakulungudde kumpi omwezi mulamba n'ekitundu nga tegaliiko. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito kaabikuwe.
Bano nga bakulembeddwa mu Ssaalongo Antonio Luwaga ng'ono ye ssentebe wa Democratic Party mu kitundu ekya Bukoto Midwest bategeezezza nga ebbanga li bamaze nga tekuli mazzi babadde basena agabiddiba nga ge beeyambisa n'ente abamu ekibaviiriddeko n'okukwatibwa ebirwadde. Bano bawadde ab'ekitongole eky'amazzi ennaku eziwera ddala 14 okufuba okulaba ng'amazzi gano bagazzizzaako. Kutulogerera kino nakyusa musingi 10 n'12 amazzi tegaliiko tusaba nasunuluuta nga bweyeyama okuweereza bannayuganda ate naye tuleke tukola nga baumeme etuwa amazzi abantu balina ssente zebagula amazzi bawadde ebbanga lya ssaadi 2 bwe batu batuddizaako mazzi fe twekalakaasi kubanga batusanga n'ezizi zaffe. CBS bweyogeddeko ne maneja w'amazzi e Lwengo Emmanuel Muhigane asabye abantu okuba abakka kamu n'ategeeza nti obuzibu bwonna bwava ku bantu mu December ababba ekyuma ekyali kikuba amazzi era alaze essuubi nti pampu eno baagifunye era olunaku lw'enkya bagenda kugizzaamu. Tugenda kufuna pampu empya week eno, this is Friday. Tusobola okuzaako amazzi kwe n'ekipampinga ne pampu emu eweereza ebitundu ebisinga ebya wansi mu mbiri bafuna eye side eyekyengulu mu police industry batafuna. Nze Gimaseka Biito kula CBS wano Embirizi. Ate mu ssaza Kyaddondo Obwakabaka bwa Buganda buwadde amagezi abakyala mu Buganda bongere okukuuma omutindo gw'omukyala nga batandikawo emirimu egibakulaakulanye okusobola okuzza Buganda mu kifo kyayo. Amagezi gano gabaweereddwa omukiise w'essaza Kyaddondo mu lukiiko lwa Buganda olukulu Oweekitiibwa Jane Francis Lukwago bw'abadde ku mukolo ogw'okukyusa obukulembeze bw'abakyala ogubadde ku mbuga y'eggombolola eya Mutuba 3 Makindye ekibuga. Kubiriza buli mukyala buli omu obeereko n'ekyokola ki? N'ekyokola ezaga meza tukuuma omutindo ogwo mukolere wamu nakano mpulira abaami abaliwo tebajja kkawulira kubanga kaama omukyala oba alina ky'otaddemu ate tokyogerera nnyo wanonze sentuba n'abaana konna konna kw'otaddemu n'owerabya n'ebirungi n'ebyakoze eki byakoledde mutwale mu maaso omulimu guno ogw'obwegassi kubanga eyo nayo nteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka era mukimanye nti naagali awamu bannange tutambulire wamu kyono kyatamanyi wesanga ng'oli akimanyi n'ombeera nga mwena mutambulira wamu. Oweekitiibwa Jane Francis Lukwago era asabye abakyala babeere beesimbu mu bibiina byabwe bye balimu eby'okutereka n'okwewola kisobole okumalawo enkaayana mu bibiina by'abakyala. Mubeere beesigwa bannange aba cash round ti seiko webeetuuse nga munnaffe alina okufuna mwena mugweyo tuleme gama no tutuuse ate gundi ezeta zireese fena tutambulire wamu bango naku tulutegeera ng'obudde bukyali tegundi yakufuna ne bannanga owulira bubi ekifo ky'okufuna abantu 10 n'ofunako abantu 7 abalanga tebakuwadde kashira undi oyo obunaabanga tuli beesigwa nga tuli beerufu tujja muganyulwamu era ddala mumutwale mu maaso banga naffe ng'ekitongole ky'abakyala ku ssaza naffe enkola tukola ki tugirina ate tufuba nnyo okulaba nga buli kye tukola waggulu kikkana ki kikkane wansi. Ate ye akulira abakyala mu ssaza Kyaddondo Muzaana Agnes Kimbugwe ategeezezza nti bagenda kutandika okubangula abakyala mu mirimu gy'omu mutwe omuli okulima obutiko okukola wayini ne keeki n'ebirala basobole okwekulaakulanya. Nebaza Mutuba 3 mwebalikwatirako bakyala bano eggombolola bali batalikwatiddeeko bakyala tebakola kasa tebaagala bakyala tebakola mubasangeeyo bonna nga bali mu kutya naye wano wo era ripooti gye nazze ewaakaggo kitongole ky'abakyala kyo kiri mu maaso kaakati nanyongera okubakubiriza mwebale na bino byonna bye mukola bino bye twagala ebikulaakulanya n'okuzzaamu amaanyi gombola lyaffe lino lye lyasooka okulima akatiko era ndooza mulaba mukyakalima na kati akati kaako mukajjumbi mukongereko n'omutindo mukole wayini mukole juisi akatiko kakola ebintu bingi nnyo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku mukutu kya Bassa.